Kunkya ya leero abantu mu biti ebyenjawulo bakedde kweyiwa ku kereziya y'omutukuvu Nicholas Namongona okusabira omubiri gw'omugenzi Helen Nakimuli abadde omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kalangala nga tannatwalibwa Lunyolya mu Luweero gy'aganzikiddwa. Okusaba kuno kukulembeddwa mu Ssaabasumba w'ekkereziya y'Aba-Orthodox mu ggwanga Hieronymus Muzeeyi ng'ono atenderezza omugenzi olw'okwagala ennyo eddiini ye so ng'era abadde munnabyabufuzi atabweronda. Ng'agoberera enzikiriza y'Orthodox abatayagala nnyo enzikiriza ye era nandisabye buli omu mu nzikiriza egyalibwala tulina ogyagalira ddala nga ereyagala enzikiriza ye ng'agoberera enzikiriza yaayo esimbulibwa mu byawandiikibwa ebitukuvu n'enzikiriza bakitaffe ne banyaffe nga bwagiteeka mu bulamu bwabwe. Mu kusaba kuno akolanga pulezidenti wa NUP Dr. Rina Zedriga yatuusizza obubaka bwa mukama we Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ono abuulidde abakungubazi nga Kyagulanyi bw'ali mu kunyolwa okw'ekimugunyu kubanga tasobodde kudda ku butaka okukungubagira abadde munywanyi we. My president is in pain because he cannot be here physically. We are therefore demanding his return so that he can be able to pay his respect. He can be able to lead us. Olutadde akazindaalo, Minisita w'ebyamawulire Dr. Chris Baryomunsi n'Akabaka ono atunudde mu Munyeza Zedriga n'amutegeeza nga gavumenti ya NRM bw'etanoonyangako Kyagulanyi wadde okufuna ekirowoozo ekimukwata kale ng'obutaziika Nakimuli yakikoze ku lwa kweyagalira. The government of Uganda is not chanting or looking for the Honorable Kyagulanyi. I have been on record saying he is free to return to this country. And I'm saying it again, for the African time, I want to state that the state is not looking or has not referred charges against the Honorable Kyagulanyi. So wherever he is, tell him he is free. Kyokka ono alaze obunyiikaavu olwa bannayuganda abamu abayita ku mitimbagano ne batyebeka ebigambo ku nfa ya Nakimuli so nga abalala babikola mu ngeri eweebuula omugenzi. I would want to ask the public to be patient and also stop writing all sorts of things on social media. Because whenever you claim you know what happened, you are saying this happened, including attacking her privacy, private life. Please, as a minister responsible for national guidance, let's respect people, both when they are alive, but also when they have died. Yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti, Joel Ssenyonyi atandise na kwanukula Baryomunsi ku kyenkozesa y'omutimbagano ng'ono amubuulidde nti nga tannakwata boogera ku Nakimuli asookere ku banne mu gavumenti abagweyambisa okutiisatiisa n'okuvvoola abavuganya gavumenti. Let that also apply to the Chief of Defense Forces and to other people in this our country, so that we can all be equal Ugandans. Amyuka Sipiika wa Paalamenti Thomas Tayebwa ono asiimye omugenzi olw'omutima omulungi gw'abadde nagwo so nga abadde awa buli muntu ekitiibwa awatali kusosola mu byabufuzi. Given us a platform to remind ourselves that we are all Ugandans and we all fit in this country. Again, the remaining cannot fit in our Oluvudde wano omubiri gwa Nakimuli gwolekezeddwa ku kyalo Lunyolya mu disitulikiti y'e Luweero ku bijja bya bajjajjaabe gy'aziikiddwa.